Weewaawo, bagamba nti atannafa teyeevuma ggwanga nga yazaala zanta. Bulijjo bw'olaba obunwaji bukubuulira omuyaba gye gulaze. Kale siyinza kukunukira nga mindi ekwatire ku ffumu mu mbeera eno nno mba nyanyiza era mba ntuuseewo okubategeeza ekiba kiriwo. Naye bannaffe bakazi ba electronics bebandeese bukugubira nga empisa ey'essempa. Nabategeeza nti nno kati emisomo gino twagala nnyo okugitambuliza ne mu bizinesi zaffe. Olina bizinesi yo, olina restaurant, olina dduuka lyo, olina byotunda byoyagala tulange tumanyise ku 0781 599 343. Yita ku 0781 599 343, twogerezeganye tulabe naawe ate bw'oteeka ettaffaali ku lulimi lwo, owagire olulimi lw'omutanda, ate nga naawe bwe tuyongera okwongera okukumulisa eri abantu, kubanga ekyamazima atunda ayolesa yatera okumazaawo. Fuba nnyo nga bw'osobola ate owagire olulimi mu mbeera eyo. Bannaffe bakazi we electronics, bannaffe bakazi we electronics basangibwa wano ebulaga ku 9. Kazibwe Electronics ebulaga ku 9, uham oluguudo oludda Emitiyana. Batunda woofer ezo ezo n'ebika byonna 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 zolabako nowano zentono balina mpitirivu. Balina TV ez'omulembe ekika kyonna byoyagala. Kakati balina ebikozesebwa amasanyalaze, paasi ezigolola, apakoleeta, balina buli kyomanyi ekituusa ku masanyalaze. Balina phone accessories, oyagala kyalya, oyagala lyanda lya simu, oyagala cover, oyagala screen guard. Kazibu Electronics wano ebulaga ku 9 be banno ddala beekwata engeri ya nkolo nakambe. Munnange, bino byasakufuga nkufuge ng'enkandamu. Tosinzira ku sinzi n'ogoberera ekkobe, ate toyagala omulongo ate olukoba n'okyawa. Bagamba gwogaliirako gwoseera kuzigiridde, obanga gwe zikuba obulungi zo bakulaga ndage oba olimbi nebakulamulira n'ogamba nti amuleke banzite emagombe eribwayo obwami nti ogenda kumyoka kitaka. Jangu wano, noonya bakazi ba electronics wano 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 wano. Kati mwe bannaffe abakwata ku lw'Emitiyana mwenna, edduuka lino mulitunuulirenga nnyo nnyo nnyo. Nkayiriza oba ogenda mu Bwekula, Mubende, oba ogenda Mitiyana, Singo, oba ogenda Busujju, oba ogenda yonna gy'olaga, fuba nnyo okulaba nti edduuka lino ku 9 wano nga wakava ku hampu ennene wano wano ebulaga, edduuka lino Kazibu Electronics olifuna, oliraba. Togula kintu kirala wano mu Bulenga nga toze mu bakazi ba electronics. Be balina ebintu ebyesigika ate ebiri genuine, byonna byonna babirina. Oyagala buno obuntu bwemuteekako ennyimba, flash, babulina. Oyagala zino muziyita mutya zino, compact disc, mwagala buno buloboti obukuba omuziki, kuba ennyimba, abavubuka ennaku zino mukuba ennyimba mu buntu bwemutambula nabo, babulina ebika byonna byonna byonna. Kazibu Electronics wano ebulaga 9. Kakati no olwaleero, bannaffe bakazibu electronics nga bwe bandeese, kambasomese kino kyemutera okukozesa nti akuuma ekintu akikuuma nga akalira. Lwaki Abaganda bagamba nti akikuuma nga akalira k'omuto? Edda wabangawo empisa ey'okwalula abaana. Nga mmwe abasomye ennyo eddiini ez'ekizunguzungu ezi abagwira ze baleeta wano, bwe mubatiza abaana mubayingiza mu famire eya Katonda oba mu bwakatonda oba obwakabaka bwa Katonda. Ffe wano twalina kyetuyita okwalula. Kati ku mukolo ogw'okwalula waliwo akaseera bajjajja b'abaana bwe basabira obulira. Obulira, akalira kano kyekitundu omwana kyaba yasigaza ku kkundi mu kuzaalibwa kwa nnyina mu ssanyu oba mu zzaaliro. Kati akalira ako omuzadde yenna alina kimukakatako okukakuuma n'akatereka nnyo, kubanga mu kwalula bakasaba. Bwe bakakusaba nga tokalina, bakukubanga ne bakuyisaamu ko ku misanvu awo oba ku busanvu awo, oba si kyo ne bakugoba n'okugoba mu lukiiko. Kati ekyo kyabanga kibi, obola bakuumanga nnyo ekintu. Nolwekyo omuntu akuuma akalira bamugeraageranya n'omuntu akuuma ekintu, nti ekitabo kino olulasange buli muntu bwakikwatako akikuuma nga akalira k'omuto. Otegedde? Oba oli ayinza okuba yagula woofer ye ng'eno oba eno mukazi wa electronics, agamba abaana eno nno mugikwate nga akalira. Amakulu nti mugikuume butiribiri, ajagala nnyo nekyo akikuuma ng'akalira k'omuto, kubanga akalira ako kebakozesanga okukakasa nti omwana wa mu kika ekyo, nga bakakuuma butiribiri. Kati gabe kakubulako, eyo ye DNA ey'Abaganda. Abajjajjaffe baali bagezi. Nebaza Kazibu Electronics, kubanga bino temwandibitegedde mangu singa tebavaayo kugamba nti olulimi lwaffe Ffe tulina okululwanirira, ffe ffennyini, ffe tulina okulwanirira olulimi lwaffe. Nolwekyo, mukulu Kazibwe, webale nnyo, webalire ddala. Tujja kudda. Bagamba nti ekiganira mbegera mmere kuggwa mu ddiiro, kiwubye engalabi mwenge kubula. Sijja kufaananako ng'eyagenza okuloowa ebita. Kambasiibule, tunaddamu.